President wa Uganda omulonde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, Mr. President, banange, tweyanzege omulimu gw'okola ogw'okununula ensi yaffe. Newankubadde nti abamu balwana nnyo okutusuula. Naye nga bwe watugamba nti Katonda ali ku saidi yaffe, nkukakasa tewali wagenda kuyimirira mu kkubo lyaffe. Era Mr. President, abasinga bakukozeseza nga madala, nga balina bye babala, abasinga baagala zasayiramu, baagala fuluma, abasinga baagala bakyala balungi, abasinga baagifuula business struggle. Ne munange n'otavaayo kwogera kubanga wasalawo okusirika n'ogamba tuyina freedom of speech. Ne munange n'obaako ky'otugamba nti bw'oba oyagala kubaako ky'oyisaawo nga kuluno tekikwatagana na kibiina kyaffe kya NUP ne People Power, bajeke enkofiira n'engoye zaffe eza People Power, nga kiraga nti oliwa People Power. Munange abasinga twawuliriza, era nze bwe mbeera ne bereti yange nga nira kye njagala oyisaawo, tuli bantu tunyiiga, njijjako era mbagamba kuluno ayogera nze si sawa zino siri mwogezi wa NUP, era sogera nga muna People Power, njogera nga muna Uganda nyigirizibwa. Munange Mr. President, abamu bagano kiwuliriza. Abasinga statement ya President temwagitegedde. President kabadde kangu nnyo, yagambye nti bw'oba oyagala kuvuma muntu, jjako ekiraga nti oliwa People Power. Si munange nno, ngamba nno bannayuganda twali badde n'abagezi. Kale singa wayambadde ebigoye byabo abantu, yambale bya NRM kale, oba osobola obifuna. Wabo ya gara struggle, mwina kubeera bagezi noga nti kati kino bwena kikola kigenda kukola ki. Kwanga kati mugezaako kunafu ya struggle okujituusa Museveni wajagala nti bana Uganda basoro veri ne bagamba nti kakati mukimanyi nti ate People Power ne NUP ya Buganda yoka. Kwanga mwe mugikozesa banange si si kikyamu kyemwogera nti Kabaka ajanjabibwe, era ajanjabibwe. Na yete twagala ate tukiyise wano. Nze njateno njagala bana Uganda musituke. Bana Uganda, bana Buganda musituke. Era bwe kiba kisoboka mutekewe mbeera nga mulumba ewuwe mu lubiri nga mugamba twagala Kabaka atwalibwe bweru ajanjabibwe. Naye nga temwambadde lugoye lwa People Power ya Denol, mulabe muyina amaanyi bana Uganda, naye temwekiririzaamu. Mwagala nnyo okwogera ku social media, mwagala nnyo okwogera, oyinza okuba ng'oli mu diaspora naye nga wandibadde oyisaawo eddoboozi lyo. Tokikola ku social media. Funa abaana bateekemu transport, bagambe tulumbe bagende wali era bekalakaasize mu maaso awo. Bambadde zigomesi, bambadde embugo shegeera. Banange message eyo ebevaayo bulungi. Naye bw'onaakwata engoye zaffe zino n'owekalakaasa ngate ovuma ebivumo mwabiwulidde omukyala bye yakozesa, bambi yabadde munyiivu ogutali musango kubanga tuli bantu era tunyiiga. Naye sooka weebuuze message eyo abantu bagenda gifuna batya? Sawa zino ndowooza Museveni ali eri akuba gudigudde agamba mbalina kati bana Uganda bagezaako okutufuula okututwalira mu kifaananyi Museveni kyayagala nti mukiraba bana Buganda yeyagala enkyukakyuka. Munange nedda si bwe guli. President wabadde right 10 ku 10. Senjagala omuntu ayagala okunneesimba mu kyoka ekyo. Kyoka ekyo ntanti kati wano waya. Mwana mwe basajja mwe mwogedde bingi ne tusirika. Mukimanyi omusajja tasobola kwogera. Kyebaleka yagamba buli omu ayina eddembe. Naye bwe kituuka ku lugoye lwaffe, tugenda kutabuka olugoye olwaffe. Mugezaako kunafuya abaana ne tusirika. Bana ne mubayita bambega ne tusirika. Zewi kenyini mwanyimiriramu. Era singa nali sirimu gumunga simanyi kye njagala. Banange singa ndi wansi. Mwe mulekera okuvuma President. Singa ndi wansi. Mulekera otumanyira bantu mwe.
president oba yogeddeko ku muntu akoze ebitakkirizibwa kola dasi yabagambye rugoye lwa peruka uteka wansi engoye za NUP eza people power okole emirimu jujuyo ya gala oshegera kwa mani nabagika mleke wanu mu Uganda tuvuma muntu omu ne family ye Museveni Muhoozi n'abantu bebo n'abatemu bwe bali nyi kale mbadde nkyasabula bannange oyo nena gamba kaiseo bakabwe basajja mwe singa nali sirimu gumunze singa ndi wansi peze manye chande terebyo tebindya ne watyanga omuntu gwe mugoberera nga mulowooza nti yali kumulamwa sawa zino nebukera kumacha neyefura katinga mwena mugamba bananga ate chichi kino bana Uganda mubere bagezi bobo goberera omuntu mugoberere naye nga okozesa magezi sagara struggle mujiteke ku internet woka mu Uganda wane waffe we omuntu tasora na kufuna sente za data kulaba bilaivu bya mwebi mukimanyi nti batono nnyo era bolaba omuntu nga ali ku live najiraba ne bweziba dakika 3 oyaba mugaga nnyo wano mu Uganda nemwe mukozesa nyo social media nga mulowooza bana Uganda babiraba tebabiraba twagala action bwoboga wagira nti kabaka ajanja bibwe funa abaana basindike ba supporting bagende wali ku lubiri bekalakase bagambe nti kati tetugenda kuva wano bamutukuba mutukube kabaka atwalibwe bwera ajanja bibwe okusinga okudda ku social media banange tubere bagezi sawa zino ye Museveni byayagala mushitegeera so basajja mwe na bakyala mwe buli omu mu struggle tumwetaaga naye tubeere bagezi cho gamba kati Museveni kye yayogera ate kyennyini kye mugezaako okusembeza mugenda tubuulira ni gwe mukolera mu abeefuula abaagala struggle naye nga mugezaako okuginafuya basajjamu abantu babataddemu obwesige ne babateekamu sente zaabwe gwe saagala teweefuule nti oli wa kitalo nnyo olw'okuwayina akafollowing ako k'ofunye nga nako kafunidde ku Bobi Wine era ng'olikwa saawa zino gw'oyagala okuyisa mu kamwa ko my friend bannayuganda si basiru balaba nze bwe mba njogera ku live nze ne bwe mba nasibye ne president nze oyo mukulembeze w'eggwanga era siina mbozi naye ne bwe mba nasibye naye ejjo nasibye naye lunaku lulamba Nesa yogede na ye chigambo. Nechera Mr. President nsonyiwa nejo sakubuziza na kubuze. Mushitegeera. Saka na tewe fule ntigo yogera ne president. Neda my friend. To yogera angakona ye. Era toina na simu ye. Na era no dawo. Haka ni mutagi. Mkirembezi wegu wanga mkolevi. Nga mungunange goisa obi. Vyo inonya following. Njoo solo kumuna fuya. My friend. Tugenda kufafagana na buli muntu ye. Nagendo kwe chikamu kubuli ya fe. Ngaba na Uganda. Nisonge zimu mvayo nivako nesirika. Ngandaba sinawe zijira mumbozi za mwine mbivako. Nebo tuka ku president, my friend, ezange zivako. Zemanyi janzi je, hani yari amanyi, buye ni yari akumanyi. Sawa zino funyeka following, mbo inaba antaba kuwagina mbo simanyi ndi timu guni. Stupid, temutu manyira, abasinga mwogera wano ku social media. Na hebo otuka wano mu Uganda na masimu muga jako. Mwana. Omurabe wa Uganda bana Uganda ba mumanyi. Omurabe wa Uganda aliomu. Siganyi. Harantume muvuma muvuma muvume. Na yolo oza. Kale katugambe ovume maiga. Ovume naba gekea. Nja ukole la Museveni. Bona bago wano wajao chogaba Museveni. Tagenda funa badaraba gendo kwezesa. Muchifecho kuruwana. Tujao na chema lila. Kone bana Uganda rwachi mwagalate kututa mana mwe. Sawa zino. Tugezako ne musajja arwana nnyo kutugatta. Mwe mugezako kutwa ura ya ura.